tugende. Akasoka. Kantuntu kala undi kali no butu makati. Butu buchi. Simanyi. Na yo nyiga. Kusoka kunyiga kantu wako. Chiba chiganye nganze mpisawe byange. Chiganye. Okay. Ako kabone loka Isuzu. Moto kazirizi Isuzu. Nezi pichijezari yo kozi Isuzu. Tugende kabone lakara yako. Teri afunye ade chikuni. Akabone loka ako. Kuru. Aha. Sebu. Ako akabone lo. Ka omo. Kabone loka. Omo. Omo bakola biki. Omo. Bamu kwe soko za. Nimitwalo njikuwa desa. Kwa nde mitwale satu. Tugende ka. Bone lakada ko. Esebo akakabone yoka Pride Microfinance. Ebitwale satu leta akabone akalala pananga ha akakabone yoka Prudential Insurance Company. Okakasa wali yo Prudential musaje yesibye Red Ribbon agenda okulwana. Yes sir. Nze wadde sente tonne kwasa mitwale satu tugende akabone akadako. Kako. Yes, sebo. Akakabone loka Regal Paint. Mwe muri. Ayusi tiri ni vaibu. Oba mwe mulako. Emi twale satu njikuwa nde. Regal Paint. Tugende na akabone akadamu. Pa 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 pa. Kandawe abasomi abamanyo kuchakala. Kako. Gorimu chakazi, heza kulima. Kaganye, speak apartment, simuzimanyi. Keko, olaba A, C, N, A. Apartment stands for A. Tuletaka wane la kalala. Na ena mwe. Akunga kangu. Tulinya boda. Tuvuge moto ka taxi. Simanya tukola tutyalo ole. Esew. Akakabone loka kobiru. Akabone loka kobiru. Bonga wano. Nyo kukuba. Mamu mulondi. Mumulondi. Bano wawa ze kulaba bulaji jigenda maso. Kabone lo. Uliatu gambi kakobiru. Ka company ya mafuta. Chitufu. Na ye. Tewali. Stabexi ke kabone lo kabwe aba stabexi amafuta ka data ma kabone lo akalala ba mama nyabu bano bajja bwasa esse aka kabone lo ka amazi ga wava munno ga wava munno wava munna ina amazi wava munno ota nenda sebo kaja zedio kali eno ngakuweleza tiyarunda kinyabo kazi ndaro kaka kawava water akabonero kawava water wamaze kuwa descent tisebo wava munno takola kumazi oyo wava water leta akabonero akadako kak parn ndaba mu musoli okozi bakasoli ba babu wungu chiganye. Chiganye enyabo ka grain millers. Grain millers. Grain millers. Grain millers. Baba namwe kaganye ako ke kabonero kaba naffe aba World Food Program leta akalala kako kabonero kawereza ako banaffe aba Sky Kids Uganda muri mutya kati ate mwe kaliwa kaganye usinzi akabonero ka Windows nedda wali akagezamu teri akagezamu akobaka itaka zuku zuku TV munange gomulunji atoba obonero bwoke obugeze tobaku BBS telefoni na program Ensiitaano Omannyi Uganda vibe majiuli. Chino che chibuzo cho. Weleza answer yo mu text message ku namba yesimu joloba wansawo. Ensiitaano Omannyi Uganda.
Tusse ekitiibwa mu kuzimba enkolagana. Twenyumiririza mu nnono. Okujaguza ebyobuwangwa bwaffe. Endowooza y'ebyobusuubuzi era n'obumalirivu. Kyetuli kinnyonnyolwa ebyo ebitugatta awamu. Kati tuyungiddwa n'okusingawo. Olujegere olutuyunga lutuuka mu buli kanyomero k'eggwanga, ku ssemazinga n'ensi yonna okwetooloola. Era ekiseera kyaffe kye kino. Kino kye kiseera kyaffe okukola ebyobusuubuzi awatali nsalo. Kino kye kiseera kyaffe okujaguza obwa ssekimu. Kino kye kiseera kyaffe okwebbulula n'okututumuka. Era ekiseera kyaffe okuwuliziganya obumu. Weyunge ku mukutu ogw'omuggundu. Airtel Keto kati eggumidde. Wangula sente z'ekiralu mu kazanyo kaffe aka 3-3. Kyangu nnyo kuzisa sente agenti, sente mobile oba sente visa emirundi esatu n'okusingawo. Wewangulira emitwalo 10 buli wiki nga zijjirawo ku akaunti yo. Joko mukozesa enkola zino n'okuwangula. Enkola n'obukwakulizo bigobererwa. Centenary Bank erungamizibwa banki enkulu eya Uganda ng'era ne sente z'abakasitoma zikumibwa ekitongole ekya Deposit Protection Fund of Uganda. Mazinga.